أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة. Registration is in progress. Find us in Chira, Chitichifumba, Mulawa, Wakiso district or contact us on both calls and WhatsApp 0757 802 211. Trust us with your kids. We are ready to serve you. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده. تابعه محمد بن مسلم عن عمرو عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله من خلقه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. amatenda amajjuvu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tumusaba Allah atumwegayirira Allah asse okusaasira kwe era ow'ekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam eyatugira n'eddiini yaffe eno ey'obusiraamu. Allah gwe yasindika gye tuli eri abantu bonna abakkiriza n'abo abaamujeemera nga ye nabbi ow'enkomerero nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naamira omwoyo gwange n'egyammwe okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala omutonzi wa byonna, awaniridde emyoyo gyaffe, alina obulamu bwa buli kintu kyonna, ye Allah subhanahu wa ta'ala. fahuwa almustahiqu lil ibada, yasaana Allah, teriyo mulala kisaanira wabula Allah yasaanirwa era yasaana okubeera nga asinzibwa. Ekyatutonza si kirala wabula kubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala tumusinza. Ekyo nkibalamira tukyekwateko olubeerera tutuuke mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah atusiimye. walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah yalamira abakulembera abasooka okubaawo mu nsi eno, n'alamira abalijja oluvannyuma n'abo Allah be yawa ebitabo muli Abayudaaya n'Abanaswara. Fenna Allah yatukuutira okubeera nga Allah tumutya. Eddiini eno ey'obusiraamu okututuukako Allah yagiyisa mu babaka be yatuma okuviira ddala ku nabbi Nuh paka ku nabbi ow'enkomerero nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aqiida yaffe ng'abasiraamu abakkiriza Allah ne bakkiriza mu Qur'ani ey'ekitiibwa, la nufarriku bayna ahadin min rusulin, tetwawula wakati mu babaka. Abaka ba Allah subhanahu wa ta'ala
bonna tubakkiriza kubanga bajja ne message yali emu ani ibudullah wajitanibu taguti, kujja ku bantu kusinza birala bitali Allah, kujja ku bantu kusinza lubaale, kusinza mayinja, kusinza misambwa, babeere nga basinza Allah mboomu. Kyovulaba aqida y'omusiraamu adamu tafriiku baina rusuli, tayawula wakati mbabaka. Tetulinayo mubaka gwe tugamba nti ono nabbi wa bakatuliki, tetulinayo mubaka gwe tugamba nti ono nabbi fenna tubakkiririzaamu nti babaka ba Allah. Aqida y'omusiraamu ateekeddwa okukkiriza, kubanga bajja n'ekitangaala nga Allah yabatumye ne message emu. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam najja n'afundikira obubaka bwabwe nga Allah yamutumye, era nga okujja kwe bu'itha ila nnansi kaffa, yatumibwa eri abantu bonna, yatumibwa eri abantu bonna, omuli abawalabu n'abatali bawalabu, omuli bakabaka n'abatali bakabaka, abafuzi n'abo be bafuga. Bu'itha nabiyyu sallallahu alayhi wasallama ila nnansi kaffa, nabbi yatumibwa eri abantu bonna. Fal istihzaa'u bihi, omuntu yenna amukkakkanya n'amujeeja n'amuvuma n'alabanga avuma nabbi w'abasiraamu, kafara, bw'aba musiraamu ava mu busiraamu. Ekitiibwa kya nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam teriyo akirina mu nsi muno ila qiyami saa, era teriyo agenda kifuna ila qiyami saa. Kitiibwa kya nabbi Allah yamwawula ku bantu bonna, era oli bw'atavuma nabbi n'amujerega n'amukkakkanya n'alowooza nti avumye nabbi w'abasiraamu, wabula avumye nabbi w'abantu bonna Allah gwe yatuma eri ensi eno. Nabbi tumuwe ekitiibwa, nabbi wa Allah takkakkanyizibwa, nabbi wa Allah asigala nga wankizo, era oli bw'atagamba nti ate oli bw'amuvuma nga tamanyi. Okuvuma tekuliiko muntu atamanyi, hatta n'omwana omuto tavumani kitaawe. Oli bw'atagamba nti ate bw'aba tamanyi, wali atamanyi nti okuvuma kikyamu. Hal yujadu ahad la ya'rifu anna sabba munkar, wali atamanyi nti okuvuma munkar kikyamu. Naye ate bwe kituuka ku nabbi, subhanallah, nabbi wa Allah tavumwa, tebamujerega, era nabbi wa Allah tofuuka nsonga emuvumisa. Inna kafainaka almustazi'in, Allah yeeyimirira nabbi okumutaasa, okumuwanguza eri abo bonna almustahzi'in, abamujeeja abamukkakkanya. Bw'osoma ebyafaayo by'abantu abazze bajereegerera nabbi, bonna bafundikira bubi. Tunuulira bakabaka abaaliwo omwali Kaisar ne Kisra, nabbi yabawandiikira ebbaluwa abakoola bajja eri obusiraamu, naye Kaisar yagaana obusiraamu. Kaisar yagaana obusiraamu, era n'ayuza ebbaluwa ya nabbi gye yamuwandiikira. Famazzaka Allahu mulkahu, waayita akaseera katono Allah n'amujjulula enzijululo embi, wamazzaka Allahu mulkahu, n'obwakabaka bwe bwonna n'abusaanyaawo. Abu Jahali abo bonna Allah yabasaanyaawo mu nsaanya embi. Abu Lahabi enfa gye yafa yali mbi. Abu Jahali yatuuka n'okufa, Abu Lahabi yatuuka okufa, Allah n'amuleetera obulwadde obubi.
nga n'abaana be tebasobola kumusemberera, n'afa n'amala ennaku 3 ku nsi nga batyo muziika, era bakwatibwa nsonyi nti anaasigala atya ku nsi. Ne basima ekinnya ne bamukasukamu nga bamaze nakuteekayo buwoowo, naye yagiregerera ani? Yagiregerera nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Teri yavuma nabbi n'amukakkanya okujjako ng'afundikira bubi. Hatha haqqun, ge mazima. Inna kafainaka almustazi'in. Genda osome aya. Sheikh As-Saadi mu tafsiri bwe yali avunula aya yagaa nti hatha wa'adu min Allah, eyo ndagaano okuva eri Allah gye yakola alla yadurrahu almustahzi'un, nga nabbi teri agenda mukosa mu abo bonna abamukakkanya. N'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu mbakubiriza mukuume ekitiibwa kya nabbi. Bano abaamukuba mu katyuni wano ab'e Denmark, eyali mu mulimu ogwo ogujeregerera nabbi n'amukuba mu katyuni, genda otunuulire enfa ye yafa atya. Maata sharrul kitla, yafa enfa embi. Kale nabbi wa Allah gwe yatuma eri ensi eno eri abantu bonna, omusiraamu ne bw'aba akoze ensobi ate gwe tofuuka avuma nabbi wani? Nabbi wa Allah subhanahu wa ta'ala. At least wenganga oyo omuntu naye so saani si mubaka nabbi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ensonga ezo nga nzimaliriza, olwaleero nja kwogera ku bintu bikulu byanjawulo mu darusu eno. Tugenda sooka tutambule n'ensonga yaffe kwatagana ku wasiya ku kulaama. Bwe naamaliriza nina okwogera ku kitiibwa kya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abantu abamukakkanya, n'ebyo olwaleero bye tulaba ku social media ebirimu okuvuma abantu n'okubakakkanya n'okuyitawo oluusi kwe tuyitawo mu mbeera etali ya buvunaanyizibwa sayidi zonna. Tosobola kukakkanya abantu n'obayita embizi, n'obayita byonna by'oyagala, ate ng'oli mu kulwanyisa kuteekawo mpisa ki nungi. So tulina okubeera nga tulina minzaani kwe tutambulira, sayidi y'abantu abakola daawa n'abo be bagikolako. Tulina okubeera nga tulina minzaani etufuga, kubanga ffenna twagala abantu babeere nga baluŋŋama ate batambulire ku nkole ki? Ku nkole entuufu. Eyo inshallah nja kukyamayo nga tumaliriza. Olwaleero biidhinillah omulundi ogwayita twali tunnyonnyola ensonga ezireetera abantu okulaama. Lwaki abantu tebaagala kulaama? Obutamanya bukulu buli mu kulaama. Twayogera nti okulaama gye gimu ku mirimu emirungi egisembeza omuntu mu maaso ga Allah, ng'era bw'aba alaamye ekiraamo kyekyo ne kibeera nga tekiriimu jawurun, buli azaamaanya akifunamu eki? Empeera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Buli woolaama ofuna empeera, kubanga otambulidde ku mulamwa ogwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbi yagamba atya? Nabbi yagamba nti ma haqqu muri muslim lahu shay'un yusi, teriyo musiraamu yenna alina ekintu kyasobola okulaama. Yabitu lailatayn, ayeebaka ebiro 2 au 3 oba ebiro 3, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, okujjako ng'ekiraamo kye kiwandiike. Abaffe olina eddaame oba tolina? Kiki ekikugaanya okulaama? Abamu batya kufa. Oli asuubira nti bw'alaama agenda kufa.
oli asuubira nti bw'alaama emmaali yagigabye. Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatukubiriza okulaama. Buli w'olaama okendeeza enkaayana ku booluganda. Banziikanga wano, gundi ansaaliranga, emmaali yange mugigabanga mu busiraamu. Mulimu okugyawo enkaayana ezibeera mu famire. Tolowooza nti bonna Allah baatutte baamala kulaama. Okulaama tekusembeza ajali, wabula kuba kulaga omuntu omwetegefu ayeetegese okusisinkana Allah we. Fayaktubu alwasiya, n'alaama enkomerero ye eribeera etya, n'ategeka bwe ndivaawo ensonga ziritambula zitya, ayagala azireke nga ziri mu arrangement ennungi. Fala taksha alwasiya, togeza n'otya. Watakhfu min alwasiya, ne weeraliikirira okulaama nti bwe nnaama ndabika ngenda kufa. Okulaama la yukarribu alajal, okulaama kwe tekusembeza ajali. Walikulli ummatin, buli umma yonna oba buli muntu alina ki? Walikulli ummatin ajal, abantu buli omu alina ajali ye. Fa idha jaa ajaluha, ajali yo bwemala okutuuka, la yastakhiruna saatan wala yastakdimun, tewaliyo kaseera ke basembeza era tebaliyo kaseera ke bakeereya. Buli muntu afiira muki mu kiseera kye wateekeddwa okufiira. Ate era nga ffenna tujja kukola ki? Olaamye tolaamye oli wakufa. Kati raama, banga ne bw'otolaama ojja kufa. Naye ate buli w'olaama olina by'ojja okutereeza mu famire yo, mu b'eŋŋanda. Okendeze ku njawukana. Bantu bafa nga tebalina biraama, abantu ne basigala mu bbanga ne batamanya na mmaali yaabwe waweeri. Abantu ne bibasobera, peni yalaamaani agenda omusaalira. Nabagamba omulundi ogwayita nti abantu mwenna abafiirwa abantu, mulekenga okumala gasanga abantu, mubawe bakulembere ejjeneza z'abaki? Z'abantu. Tolaba muntu olw'okuba anyiridde mu nkofiira, ayambadde ejjubba, azze simanyi mukulembeze w'egindi. Omuntu asaalirwa omuntu alimu eddiini nga akiida ye nnamu. Lwaki okukkiriza okusaalirwa omusajja omukubi w'ekitabo? Era lwaki tobagoba ku jjenezayo? Tibannange bwe mbanga nfudde sisaalirwanga omukubi w'ekitabo omusamize omushiriku. Yogera. Abamu bamanyi nti we ŋŋamba nti omusamize tasaalanga omushiriku, nsosodde mu bantu mu madiini. Oledde ekyo kyokka ekyekisamize kiba kimaze omukola ki? Omusosola okumugjamu. Ono omusamize, ono si muki? Gwe tolabawo njawulo. Naye olina agabwe naakyogera nja kuba nsosodde mu bantu. Obanga akakasa nti olina eddiini mmeka? 2. Kiringa omuntu okwogera nti waliwo abatali basiraamu. Ani akugamba nti baliiwo? Weebali. Lakum diinukum waliya diin. Kul ya ayyuha alkafirun. Bagamba abo abatakkiriza Allah, la a'budu ma ta'budun, sijja kusinza ebyo bye musinza. Sijja kusinza lubaale ndekewo Allah, sijja kusinza masanamu ndekewo Allah. La a'bud ma ta'budun. Ni Allah bwe yali amayize yagamba ati lakum diinukum waliya diin. Ye ddiini yammwe yeeb'obuwanga ddiini yammwe. Naye nze nina eddiini Allah kwe yantondera, kwe yantumira, bwe busiraamu, ye tawhiidi. Kati leka gamba nti bwe naagamba nti abashiriku, kugwe oyagala buli muntu yenna azza okuziika akusaalire n'atalina wuzu. Abantu abamu abasiraamu baakayiga obukulu bw'okusaalira mayiti, nti omuntu agisaalira alina wuzu. Bangi tebalina nsonyi, ayimirira ku jjeneza katalina wuzu. Bo bamanyi nti wuzu
efunibwa ku ssala erimu okutama naye bw'alaba eno ey'omufu bw'amagaawo talaba mazzi epipa zikalidde allahu akibaru allahu akibaru yawe katolina nawuzu tolina nansonyi kugamba allahu akibaru nga munna ali mu ssanda yeegolodde agenda wabula omusiba amagu weegayirira otya allah gwe omushiriku asonyiwe omuntu ono wama duai lkafirina illa fi dalal duwa yaabwe eri mububuze kale genezayo girongoose laama sisaalirwanga abantu bwe bati ntegerekisi n'ensonga ezo n'endala zenjogedde njagala tutunuulire tulaama tutya tuwandiika tutya ekiraamo biki ebiteekeddwa okubeera mu kiraamo nga tetunnaba kutandika waali kiwandiisa oti ekiraamo kyo kyalibaddemu biki bino wammanga kikulu ekisookera ddala kwekakasa nti obadde oyawula allah gwe kennyini kwekusooka okukakasa nti obadde oyawula allah oba ntegerekisi gwe kennyini kakasa nti allah obadde omwawula ana usi nze siraje buwembo naama bi annani ashhad kakasa nti mbadde nkakasa era nga nkakasa an la ilaha illa allah teri yasinzibwa mu butuufu okuggyako allah wahdahu la sharika lahu ali omu mu bwomu bwe talina kimwegattibwako sisuubira nti omuntu alina essaba asobola okwatula ekigambo ekyo n'akiwandiika nti nze nkakasa ti allah yasinzibwa mubiriwo mu bwomu bwe talina kimwegattako ng'essaba likuli manju hatta allah n'aga amagezi agakumma era noofa nga mu kiraamo kyo olaamidde baana nti akayumba kange temujjangawo engabo eyo kati gwe kennyini sooka okakase nti allah obadde omukola ki omwawula omusinza tolowooza nti nja kukiwandiika kiggwe era bw'oba obadde tomusinza tojja kukiwandiika tuli fenna buli muntu yenna fakullun muyassaru lima khulika lahu buli muntu allah amwanguyiza ekyo kwe yamutondera ekyo bw'oba tobadde tokirina tosuubirayo nti ojja kukiwandiika ekyo kyekisookera ddala ekyokubiri kuutira abaana bo ne famire yo gy'olina oyinza okuba tolina baana naye ng'olina famire okusigala nga basiraamu nga allah bwe yatukuutira nti wala tamutunna illa wa antum muslimun kuutira abaana bo ezzadde okuutira famire yo okunywerera ku busiraamu ekyokusatu yogera ku baana boolese ndese abaana bange be bano oba mentioninga amannya abasiraamu abamu tugenda ne tulaama oyina agamba ndese abaana bange 9 n'aba mentioninga Rukaya, Zainabu, Hafsa, Shamimu Nantongo, Akamada Mukasa n'asazaawo omusiitaazi bwe guti naga ne bano bentadde wansi nabo bange munsabirangako eri allah saabazaala mu nzaala ntuufu ekyo tubuulira kyaki mu kiraamu ekyo kiri wakati wo naani ne allah abaana abo bonnyonnyola mu kiraamu abo bo wali obayiseeko ng'okyali mulamu nobagaa nti baana bange nabatambula butambulizi bw'oba oli musajja bannyonnyole ng'oli mulamu wagee nti mwana wange nakwenda ddala oba oli muki naye lwaki okiteeka mu kiraamu n'obalaga n'oba mentioninga yogera ku baana bo boolese kyentegeeza mu kuboogerako yogera omuwendo
abantu basobola okujja n'abaana abatali baki abatali babo. Ekyo bw'okimaliriza okwogera ku mabanja. Amabanja kikulu mu kiraamo, abakubanja ne boobanja. Ebiseera ebisinga obungi tugenda ne tuddira nga tugenda okusaalira jeneza ng'abantu balina mu nnyiriri bwe bati ne bagamba ani abadde abanja omufu nga jeneza eri maaso abo. Abantu oluusi kibakwasa ensonyi okuvaayo nti mmanja oba mbadde mmanjibwa. Abantu eno yonna gye twogerera mu pulogulaamu ne mba mulanga mubika ku leediyo nti bannange Haji Muwada afudde, tukubiriza buli muntu yenna abadde amubanja, gwabadde abanja wakuziikibwa e Kassanda ssaawa 8. Omuntu ajje n'ebikakasa nti akola ki? Naye temulinda bulinzi wano mu layini we mugambira nti abadde abanja aluwa. Muntu ayinza okutya okuvaayo mu layini awo, abantu basimbye layini nga gwovaayo obanga ogamulinda mugire mulindako okuziika kubanga ono mukola ki? Naye abantu we bategererawo before ne mwesootinga before eno ku makya muntu yafudde bamuziika ssaawa 8 ku makya muli mu kusootinga mabanja. Ani abadde abanja? Obujulizi buluwa nti atwawandiika wano namugire ssente bwe ziti. Abantu abamu ogenda n'ovaayo ate abafami ne bagamba leka naawe tosobola kusonyiwa, musonyiwe muno omulaba ali mu ddiiro mitwalo 4 gokka, kati we gaba gokka lwaki temugamuwa? Ezo zokka essente bwe ziba ezo zokka muzimuwe, kubanga saagadde twerabire hadisi ya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama egamba nti nafsul mu'min, omwoyo gwonna ogw'omukkiriza, muallakatun bidainihi, Allah aguteeka mu bbanga awo olw'ebbanja hatta yukda, tusanga ebbanja lisasuddwa. Naye abantu ffe abasigalawo ng'abafamire nga munnaffe afudde, amabanja ago tugatwala ne tubeera nga tugatwala ng'ekikulu. Ebbanja lyo litwala ery'omufu afudde muganda wammwe oba maama wammwe nga kkulu. Ogenda okulaba abantu bali mu kusonda ssente za nnyimbe, olumbe lujja kumalawo ente 7, emiwumbo simanyi twagala abantu bali kilo 4 nga balimu ebyo. Ninga omufu bamukola ki? Bamubanja. Ekyo tekigasa mufu ekyokusala ente, tekirina we kimugasiza, kigasa mu abagenda okulya. Omufu talina wagasibwamu. Era Allah n'amala amuzza engulu bw'ati n'abasanga mu kidaala nga muli kulumbe, n'avaayo bw'ati Allah n'amuzza n'abalaba nga muli mulumbe mulya muceere, olw'okuba yakola ki? Yafa muli ku nte, luusi musaze nanteeze ezaali sikiddwa abaana ate ze muliko musale yennene, ate balonda mu nsava abakulu b'ekika sale twaki muli ebintu by'abafu? Ekyo tekigasa mufu. Omufu alina amabanja mugamusasulire. Amabanja bannange mulame mwogere ku mabanja. Amabanja gagenda tufuukira ekizibu ku akhira. Tulina amabanja agali wakati waffe n'abantu, n'amabanja agali wakati waffe ne Allah. Naye nkulayirira Allah, amabanja ga Allah mabuniyatun, go gazimbiddwa ku kusonyiwa alal afu, ku kubeera nga Allah asobola okusonyiwa. Naye amabanja agali wakati wo n'omuntu kasitoote mabooti n'abanga takusonyiye, olunaku lw'akhira lwetaaga mirimu. Laba bw'ofa n'essente z'omuntu emitwalo 3 ng'ayagala esswala ze, ate ayagalamu ntuufu. Oba gwe olina esswala mmeka entuufu z'omanyi?
kakati ono akubanja 3 ow'okwalidina ow'omwowino ku mudaala akubanja 4 eri gye wakulira bakubanja akakadde buli omu ayagala swala olina mmeka ze bakwatamu kubanga baagala ntuufu naye amabanja agali wakati waffe ne Allah mabuniyatun ala al afu go Allah asobola ogasonyiwa agatali shiriki naye bino ebisigadde Allah afu gafuru rahim ye musonyi Allah ajja kubuuza akulage kino wakikola bwoti ne kino n'okikola bwoti ne kino n'okikola bwoti bwobanga wafe olina tawhid Allah akusonyiwe kugage naye ag'abantu teri yagenda kukwatibwa kisa kwa akhira era nze neewuunya omusiraamu agamba musiraamu munne nti tulabagane kwa akhira kigambo ekyo kizito gyotwala munno omanyi obuzito bwayo yawma yaj'alu lwildaanu shiiba olunaku olugenda okufuula omwana omuto ow'envi ala alkafirina ghairu yasir kwabo abaali bawakanya Allah terujja kuba lwangu gyogamba munno nti tulabagane kwa akhira olinaga nsonyiwa zaidi nsonyiwa nomuga nkulinze mu bbaliro omusiraamu bamubbako bobbi ngatto ku muzikiti n'atwala omusiraamu kwa akhira n'agamba abbye engatto yange nkulinze mu bbaliro ngatto ya mmeka eyo gyotwaza munno mu bbaliro yagumu kitundu mutwalo ne bwegiba 10 gitwaza munno mu bbaliro mugambe Allah mulungamye oba Allah musasulemu niye ekisinga kumukola ki Allah mulungamye ate gwe buli wosonyiwa Allah naawe alina byakusonyiwa ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum mutimwagala Allah akusonyiwe mutimwagala Allah abasonyiwe Abubakari we yawulira aya eyo mu bantu abatambuza olugambo nga batemeredde muwala we Aisha mukyala wa Nabbi mwalimu Ummu Mistah nga amuyita kojja Abubakari yali yalayira obutaddayo muliisa mwaba badde basasanya amawulire naye Allah bwe yassa aya eyo waliyafu basonyiwe waliyasfahu ate kye basonyiwe bakijje ku mitima Allah yafundikiraga nti ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum temwagala Allah basonyiwe Abubakari yagamba ati yagamba kadi afautu nsonyiye kiri kye yali yalayira obutaddayo muliisa n'akizza nawo n'akubisa namu nga yagala Allah mukole ki naye gwe otwala munno kukubbako ngatto niigiina noga tulabagane kwa akhira tasobola kubba niigiina zange nakazigula nusu 7 zibadde mpya nakazambalamu ennaku 3 tulabagana kwa akhira akhira obuzito bwayo nga bunene gyotwala munno ate bw'osonyiwa naawe Allah alina byajja okukola ki tegeera nti buli wensonyiwa Allah akola ki anga nsonyiwa ali mufaata yina nsobi nze ayogera ku muzindaalo oba abagwogerako be batalina nsobi fenna tulina ensobi teri atalina nsobi tebakulimba sonyiwa buli wosonyiwa Allah akola ki abantu abamu agenda n'alama mu kiraamo naga nfudde naye gundi simusonyiye abantu bano tebasemberanga ku jeneza yange gundi simusonyiye yanzibako ekibanja bwaba yakibba ali kusasula nirekaga nti sikoze eki buli wosonyiwa Allah akusonyiwa ekibanja kitono kati ofudde ogenze nakyo era okikoze eki okirisi mu buli az'amaanyi obukkolebwako Allah akuwaamu empeera kasita ogumiikirize Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti wama dhulima abdun madlamatan teriyo muddu akolebwako buli az'amaanya fasabara alaiha n'agumiikiriza n'atazza muliro n'atakola revenge illa okujjako nga Allah amwongera ekitiibwa Allah amusitula n'amufuula azizan ow'ebbeeyi naye kasita oga nti baka fire olina akwagalira omukazi noga basi ngenda kwagala owe n'omwana we muzaalemu n'abalongo
kasajja ako kankola bubi. Allah talina byasobola kukolera gwe. Buli we bakolako obulyaza amaanya fasabarta n'ogumiikiriza zadaka Allahu izza, Allah akwongera kubeera wakiki wakitiibwa. Sitegeeza nti okusonyiwako tekujjaawo pain. Omuntu asobola okusigala neki ne pain n'obulumi naye ng'akoze eki asonyiye. Okusonyiwa tekujjaawo pain. Era abantu bangi baatulekera ebiwundu ku mitima naye twabasonyiwa. Pain etevaawo. Oli akulyaza amaanya n'akulyako ssente n'akukola bino n'akwogerera ebikyamu, ekyo tekijjaawo pain ekyokuba nti osonyiye. Naye sonyiwa ofune empeera mu maaso gani ga Allah. Ekyokulala kyenjagala okusembya ku nsonga eyo, omuntu bw'aba takusonyiye ate tonyiiga, toyina ddiini, toyagala kusonyiwa banno, gwe lwaki wamukosa? Temusonyiwa. Lwaki wamukosa? Lwaki okosa abantu? Gwe oyagala okose bukose, olinze kimu kukola ki? Waliyo omuntu nga tasonyiwa ng'era ojja kuttunka naye paka muki? Paka mu bbaliro. Omuntu wamutta n'omulesa abaana bamulekwa, n'omulesa bakyala be, n'omubbako ne pikipiki nga yiye, n'omutuga n'omulinnya mu bulago, wabula gwe bakusonyiwe. Eno pikipiki ogisigaddeko oli wamutta. Musonyiwe. Siraamu bwagala waliwo bino bayimamu bye batera okukola ku kiro kya 27 bane muwanike ku mikono abaali basobezza ku bannaabwe. Buli mukwata muno mu ngalo, buli omusonyiwa muno. Omuntu oba musonyiwa batyawo. Genda mu maaso g'omuntu. Abantu babeera muno masiri nga balina amabanja. Imaamu n'aga buli omu asonyiwe munne, buli mukwata akulinaanye mu ngalo, buli omu asonyi. Ng'omusajja ali walina emitwalo gya 5. Ogende nti kyawedde baatusonyiye. Genda ew'omuntu gwe wasobya omukole ki? Omwetondere. Nyereka kulinda bino byajjenjerero nti baatusonyiye. Waliwo sheekh omu yanyumiza, yasaddaaka twali ku muzikiti gw'ekyengera, n'asaddaaka emitwalo 5. Neneewuunya kusinziira ku bawalimu. Nga omusajja ono yes okusinziira ku bawalimu kwata 5 muwalimu gisuula mu maaso awo. Nga omusajja ono akati bwe tufuluma ebweru nga Aisha ewedde n'anziza ebbali nanga nti sheekh olabye emitwalo 5 egyo gye nsudde nga ngisaddaaka mu maaso awo konze yes emuga Allah akuweemu empeera. Nanga sheekh nina obulumi ku mutima, simanyi oba bulinvaako. Omusajja amuvubuka yakwata omwana wange wa myezi 3, rape, yamurepinga. Tugenda okukebeza omwana nga ate amusiize siriimu, mwana wa myezi 3. Naye nsaddaaka ekyo kyolabye nkola, Allah awonye omwana wange, bwe bulumi bwe nnina. Allah awonye omuki? Omuntu oyo bulimi busobola omuggo. Omwana w'emyezi 3. Kati gwe okwata omwana ow'emyezi 3 olinde bakusonyiwe, era oli agaye nti sisobola kusonyiwa nkulinze mu bbaliro, lwaki tosonyiwa? Gwe lwaki wakwata omwana? Abantu abo balina pain ku biwundu bye mubaleseeko ku mitima. Kati kyembagambye nti waliyo omusiraamu ajja okuttunka naawe paka kuki? Paka ku akhira. Oyagadde muka munno, omusigudde, omuzaddemu n'abaana, ate omusajja omusibisiza eruzira. Ye ali eri kawunga, mwe mweyagala, we mwebaka ekiro bw'ozaala muka munno. Wabula olinze, lwaki tasonyiwa? Nga gwe otutte muka munno. Waliwo ebintu bye mutanenyezaamu nnyo baki? Bannammwe, naye nga wa antaafu akrabu littaqwa. Asobodde okusonyiwa kyekisinga obuki? Obulungi. Kale mbadde njogera nti bwe tuba tulaama twogere ku mabanja ate tusonyiwe. Tukole ki? Tusonyiwe. Nsonga endala gye tuteeka mu kiraamo bwe tuba tulaama kwe kubeera nti olina wakufu gy'olese mu busiraamu.
bw'obeera ng'olina ky'owaddeyo eri obusiraamu tekisukka kimu kyakusatu, tekisukka kimu kyakumeka. Omuntu yenna alaama ng'alina kyawa obusiraamu alaama ekintu nga tekisukka kimu kyakusatu. Ekisembayo byetteeka mu kiraamo kwe kutunuulira amaziika go. Bannange togezanga n'olaama ekintu ekikontana n'amateeka ga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ng'omuntu okulaama bwenfanga muwali musula yagendanga ne talakaini, muwali mwabudu oyo wa tahaliri, Khalifa Lwanga oyo yasanyusanga abakungubagizi. Sheikh tulabangayo muntu afudde nga bakuba amataali, Sheikh gye bali oli naafa ne bakuba amataali, Khalifa nga ayimbira ddala mu kidaala. Yes, Sheikh n'aleeta omutontomi omuki bamuyita muki oyo n'ayimbira ddala, n'agamba naddala abo bemutera okulaba ababeeramu olusuufi, abasuufi babikola ebyo. Oli ne baleeta Khalifa n'asoma emiryango ne bakuba amataali, gye bali mayiti ezimu twali tuzirabye nako. Gwate bana olaba abatali basiraamu baleeta ndongo, muntu naafa ne bazina ennaku ezi. Neewuunya muyimbi musiraamu kudda ku mayiti ya munne n'asuna jjita. Gwe omusiraamu oli wanjawulo kuba ki? Olina ekikolobero ekyokuba nti oli muyimbi, naye atereka kugwenyuka kukola ki? Degerex ekikolobero kyolina ezambire webagala lyakola ki? Eryokuyimba, naye ate tokola ki? Ate osune n'endongo ng'oli afudde. Gwe omusiraamu olina kuba wanjawulo. Degerex kaakati obutalaama kintu kikontana na busiraamu. Abamu balaama naga bwenfanga mundekawo wiiki. Ekiraamo ekikontana n'obusiraamu ng'abafamire abasigaddewo nga tuvunaanwa ku mufoono tetukkirizibwa kukituukiriza. Era ekiba kituukiridde mu mateeka g'obusiraamu bw'okikyusa ofuna omusango. Waman baddalahu ba'da ma sami'ahu, yenna akyusa ekiraamo ky'omuntu ekiyimiridde ku musingi omusiraamu, fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu, ezzambi libeera kwabo abakikyusizza. Kasa kibeera nga kiki? Sajja agambe bwenfanga munyanguyanga temunsuza. Oli n'agamba nno nga musiraamu tetusobola kuziika gisula nga mutabuliiki, alinga atalina bantu be. Tetusobola kuziika musajja bw'atyo munene ntumuziikirawo akawungeezi kano afudde, kati mumwagaza ki? Senga mubadde mumwagala teyalikoze eki? Allah amututte. Mayiti nno nga tebeereka nayo ekyuka. Omuntu bw'afa akyuka entunula, olusu lukyuka. Omukka guno mugulaba gwe tussa mukulu nnyo, oxygen ono mukulu. Bwe tubeera eri mu gym nga tukola gym, ba instructor batugamba nti bw'okola bw'oti gezaako okukuuma steam ono asigale muki munda nga toyasamya kamwa, kuba buli bw'okola ate n'oyasamya akamwa by'oba okoze biba tebiri makulu. Mukuume obeere ng'ossiza muki. Naye omukka guno gwe mulaba Allah gwe yatuteekamu, gwe tutamanyi tulinamu kyenkana ki, tanka zirimu mmeka, olina buzito ki? Omuntu bw'amala okufa bw'ati buli kiwuka awo kijja. Oba ntegerekisi olw'omuki? Olw'omukka guno ogukoze eki? Oguvuddemu. Naye bw'obeera awo ne woosula ebweru ng'omukka okyagulina ossa, teriyo kiwuka kisembera nti ensanafu zakulinnye ne zikugenda mu nnyindo, n'imbwa tesembera era ejja eboggola naye geza ofe. Bajja kusanga ensiriŋŋanyi, amagongolo, emmese,
buli kawuka nga akamu kali mu nnyindo, kano kali eno, akabiki. Allah yatukola n'atufuula ab'ekitalo, n'atusukkulumya. Omukka ogwo gwe mulaba gugoba ebiki? Ebikyafu. Era embwa ebeera eri neewulira nti ebweru waliwo omuki, omuntu ayebase, naye weebakayo ng'ofudde. Olabe buli kawuka, kitegeeza tokyaliwa nothing. Ne munyeera ali awo. Kati omuntu bw'afa mumuziike, mumwanguye. Asri'u biljanaza, mwanguye jeneza okumuziika, ne muba mumutwala mumwanguye. Si kudduka wabula mukole eki? Mwangu. Tetubanga bano abagenda nga bakumba, asitudde maiti agenda akumba step by step. Ndoza mutero balaba. Naye omusiraamu tukola ki? Twanguyizaamu. Ekyo nabbi kye yayigiriza. Kati tolama kintu kikontana na buki? Na busiraamu. Bakuziikanga mu keesi gwe toyagala sanda. Oba alowooza nti we bamuziika, ne bamuziika mu keesi nti ennyama ye ejja sigalawo, alabanga nti we bamuziika mu ssanda ajja okuliibwa mangu ebiwuka. Omuntu bw'afa nga bwembagaye nti akyuka, ebisooka okuvunda ku ye biri ebi: lubuto na bwereere. Lubuto era olukuteeka mu ntaana bwe paba nga lwolwabika. Ate haramu ali omwo. Wano ani alina halali mu lubuto? Sheikh haramu gwe tulina omumanyi nga batugambye mutwozaamu, ffenna tuddayo nga tetulina byenda. Ffenna tuli bwe tuti tumaze okwesiriminga, ffenna abali wano. Haramu. Omuntu yayinza okulowooza nti nkola nina edduuka eri amasanyalaze, nkola. Eyo si ye haramu yekka. Abamu mulina haramu wa maulidi, abamu mulina haramu wa nnyimbe, abamu mulina haramu maali abamulekwa, abamu mulina haramu kapito yava walala. Haramu mungi. Ntegerekisi ekiddako bwereere. Ebyo bye bikyasinza okukuŋŋaanya haramu ku mubiri gw'omuki? Gw'omuntu. Ekiddako kaki? Kamwa. Kamwa. Mungu atutaase wansi awo. Tewajja kuba waki? Wangu. Ebyo bye bisooka okwabika ku ggwe wenna n'oggwawo. Olubuto pu. Ebyenda ne byonna bye bidde eri. Bwereere ne bwo. Mungu atutaase bannaaye. Ebanziika mu futi. Lwaki okalubiriza abantu basime ekinnya kyo futi 15? Abantu ne baziika ne bayiwako ettaka, ne bayiwako ettaka, ne bakoowa ne bagakwatamu. Basiika ekinnya kya futi 2. Awo ne batuuka n'okukka ku ddaala. Okujjako ng'enziika ya limbo ne bagaano tujja kuziikako abantu bameka? 2. Omu wansi omulala waggulu. Ni mulimu abantu naga njagala entaana yange nga ya futi 25. Abantu ne basima ne bamukkiriza na ku miguwa, ne balinnya ku madaala, abantu ne bayola ebitiyo ne batuuyana. Mulina akoowa. Kuba ate obuzibu bwa wano amaloteekako ettaka yakola ki? Yagenda. Kuba tetumanyi nziika ntuufu. Kati tolama bintu bikontana na buki? Na busiraamu. Ntegerekisi tebakulekaawo nnaku simanyi biki n'ebirala. Tulina okubeera nga tubyewala. Tuli ffenna akati tuwandiika tutya ekiraamu. Omuntu awandiika bw'ati: ana almusi adina, nze alaama waggulu, n'oyogera amannya go. Bi annani ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kakasa zaalamye siraje, oyogera amannya go. Nkakasa nti teri abadde asinzibwa mu butuufu okujjako Allah.
era ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudduwe mubaka we. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, nabbi Isa mubaka wa Allah era mubaka we. Wa kalmatuhu alqaha ila Maryam wa ruh minhu. Ntegerekisi noga nti wa anna aljanna haqqu, kakasa nti ejjana mazima. Wannaaru haqqu, n'omuliro mazima. Wa anna saata atiyatu la raiba fiha, kiyama yakubaawo tewaliwo kubuusabuusa. Wa anna allaha yab'athu man fil kubur, kakasa nti Allah agenda kuzuukiza abo bonna abali mu ntaana. Usi man taraktu min ahli wa dhurriyati, naamira abantu bange famire yange n'abaana bange bendese. Wasairu akribai, n'abaŋŋanda zange bonna bitakuwa Allah, okubeeranga mutya Allah. Wa islahi dhata bayin, muyungenga nnyo oluganda. Wa taatullahi wa rasuluhu, mugonderenga nnyo Allah n'omubaka we. Wa tawasu bilhaq, n'obalaamira okubeeranga banywerera ku mazima. Wasabru alayhi, n'okubeeranga bagumiikiriza. Wa usihim bimithili ma awsa bihi Ibrahimu banihi wa Yaqub, n'obagamba laamira ekyo nabbi Ibrahim ne Yaqubu kye baalaamira abaana baabwe, nga Allah bwe yagaa nti ya bunayya inna allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Baana bange mbalaamira okutya Allah, okugobera nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mbalaamira baana bange musigalenga muli basiraamu nga nabbi Ibrahim ne nabbi Yaqub bwe baalaamira abaana baabwe okufanga basiraamu. Ekigambo ky'obusiraamu kinyweze eri abaana bo. Bw'omala n'onnyonnyola ekyo kyolese kyogabye ekitasukka kimu kyakumeka kyakusatu, n'ogamba kino nkiwaddeyo eri obusiraamu. Bw'oba tolina sitteeka, ntegerekese, bw'oba olina oyinza okugamba omuzigo gwange ogwo nguwaddeyo guyambe omuzikiti gw'egindi. Epoloti yange ey'egindi bazimbemu omuki omuzikiti. Tolama byonna ate n'obiwa obusiraamu, abaana ne basigala mu bbaani. Naga muzeeyi yatukoze ati Mario ne agirisa abasiraamu. Bajja kubagaana. Abaana b'ennaku zino tebali mu ddiini. Ogaba omuzikiti n'obalekerawo ate 2 ku 5, ate n'ogaba yiika n'ogiwa obusiraamu, ne bagamba abasiraamu ndaba agizimbamu. Y'omukuba ekitiiyo. Lwaba omusajja yawaayo awo ettaka lye Makerere bazimbewo omuzikiti. N'awaayo ne baagala okusimawo ttooyi, abaana ne bagaana. Ne bagaa temujja womuzimbye omuzikiti wabamala. Ne babagamba abasiraamu banaakozesa. Omusajja yawaayo ettaka nagaa temugeza. Abaana ne bagaa temugeza, ne muzimbawo ttooyi. Basiraamu ngera bw'otumanyi ne bagisima. Omwana najja n'agiziika. Ne bajja ne bagaa gwe tulaba omwana addayo okuziika ttooyi eno ye kabuliyo. Tujja bakola ki? Kasita baabagamba ekyo abaana tebadda. Kati abaana kyekibandeeseza ekyo si baki? Owaayo ekintu kyo mu busiraamu ne bakigaana. Ne baga ebyo muzeeyi yali ku bibye. Kati beera mulambulukufu. Bw'oba olina kyogaba tosukka kimu kyakumeka? Kimu kyakusatu. Wa yubayinu masarifuhu ash-shar'iyya, kiba kirungi n'onnyonnyola ekintu ekyo kigenda kugasa ki obusiraamu. Muzimbawo muzikiti, musimawo bwaholo, muzimbangawo ddwaliro, kigenda kuyamba bamulekwa bw'otyo. Wa yadhkuru alwakiilu ala dhalika, n'oteekawo n'omusigire ku nsonga gy'owaddeyo eri obusiraamu. Toleka bulesi nti mpadde abasiraamu, teekawo abasigire nti gundi ne gundi mulabiriranga gundi eno ey'obusiraamu. Bwe mbanga siriiwo gundi mwe muvangawo gundi, n'ogenda ng'omenya abantu abo. Ntegerekese. Abaana si bangu. Nali namuwonga awo. Musajja famire yawaayo, yali mukyala, yali musajja. Yawaayo ettaka bazimbewo omuzikiti. Siba abaana abamu ne beegatta n'abazzukulu nga baagala omuzikiti guveewo. Basooka kwagala nga bo be balonda bayimaamu ne tulezala. Busiraamu ne bakirwanyisa.
ne bagenda ku step eyokubiri guveewo paka omusajja lwe yajja nanga seeka tuyingire mu nsonga zino neŋŋendayo nentuula nabo netwogera musajja najjayo eddaame ly'omusajja nga lyalambika gundi yalabirira ngaekifo kino wakufu njiwaddeyo eri obuki abaana bange tebavunaanyizibwa omusajja n'asoma eddaame nga bonna bawulira naga gundi bw'abanga taliiwo gundi yabeerawo gundi bw'abanga taliiwo gundi n'amenya abantu kati naawe kyoba okola leka kuleka bulesi nti ekintu nkirekise gundi gamba nti nkiwaddeyo eri obusiraamu gundi yakirabiriranga bw'abanga taliiwo gundi bw'abanga taliiwo olonda abantu ab'obuvunaanyizibwa abasobola n'okulumirirwa obuki ekyali badde ekituufu ebintu byaffe twali badde tubiteeka mu bitongole by'obuki by'obusiraamu niyo ogenda okulaba abantu oluusi tebabikola ki tebabyesiga aganyinza okiteekayo ate ne bakikola ki ne bakitunda ne kitagasa kati londa abantu b'omanyi nti bali mu ttako ate nga banjawulo tolonda ate mu famire emu noga nti nambidde seeka gundi bw'abanga taliiwo omwana we bw'abanga taliiwo mukazi we obyo biwadde bantu londa abantu levels ezaki zenja abantu abobuvunaanyizibwa basobola okutya Allah basobola okulaba nti kyowaddeyo kikola ki kituukirira ntegerekisi bw'omala okwogera ekyo yogera abaana bo ekyo nakyogeddeko bw'omala okwogera ekyo yogera abakyala bo boolese obalambike bano benfudde nga bakazi bange kazi wange asooka ye gundi kazi wange namba 2 ye gundi mukazi wange namba 3 abeeranga ye Shamimu bw'otyo n'oboogera n'oba mentioninga ntegerekisi oyinza okuba wasa ku bakyala abamu n'obata abakyala abo bo abamu bamanyi nti buli w'omuzaalamu omwana alina kukusikira ne bw'oba wamuta ekyo kikyamu abakyala abasinga emmaali y'omufu bagibba lw'abaana mwataŋŋana dda olw'okuba alinamu abaki abaana gw'olumala okufa bwepaba nadda nakuba omulanga nga bw'olesa abaana omukazi tebalina nsonyi bw'ategeera nti afudde oli mugagga ne mu bufumbo obweri bw'abaddemu ng'oli mwavu avaayo nadda wano n'asooka asiisira wano emyezi egi anyweza ebya wano olumala naddayo ate ne babitunda n'oli babitunda nyweza ekiraamo tokirekaamu miwaatwa nyweza ekiraamo gwe wataako munnyonnyole nawasaako omukyala bw'ati ne muzaalamu abaana naye namuta bane munyweza ebiraamo abantu tebakyali mu ddiini ntegerekisi abamu abasajja mukola ensobi mugenda ne muta abakyala ng'era abakyala ebatera otwogerako nti abasajja tebakyawa omukyala omutadde ate n'osigala ng'oyitayo wiikendi ogenda newebbirira omukyala bw'oba omutadde mu mateeka g'obusiraamu muteere ddala era bw'omutanga bw'obanga oyagadde okumuddira juliza muddidde batuwooye buto nebino byemwebbirira mugenze mu hoteri ate wamuta omugenzeko mu autu ate wamuta kati gwe olufa nga gatubadde aba tubadde twagalana olaba ne message yasembayo okumpeereza good night yali agiweereza ani agijjayo no mu famire y'ekika naga kasoma katya seeka nti good night kaliko ennaku z'omwezi mmeka nga naawe osoma ng'olaba wafadda mukazi akuswaza nga bw'obadde omwendako hii gyonna misango gituddira gye tuli mu kabuli temulowooza nti bikoma bukomya bane mulambike munyweze ebiraamo mubeere bantu babuvunaanyizibwa bw'oba omukyalo omutadde muterilla nireka ate kumuta ate n'osigazaayo ekigere ng'ate neeno onaaba kubanga abakyala bamanyi temukyawa bw'ajja okulaba ku mwana we n'omuzanzika kubanga omukyalo omu agenda sheeke n'anoba wulira esike
nakulekera abaana kati omwana olulwala olujja omujjanjaba ate nomuzza mumukwano. Muli bantu bakika kimu banaye bwotata era bwoba oyagala okuddira beera mulambulukufu mumateeka ag'obuki omuddire ogambe nti omukyala wange gwe nali ntadde namukola ki namuddira. Naye bwe munaalekaawo abakyala mu bbanga mubatadde ate temubatadde mujja kusigala mubeere n'omutima. Ntegerekese byebigambo byange ebyo byenjagadde okutuusa kukola ki kukulaama. Njagala okufundikira ebigambo byange njagala okutegeeza abasiraamu ku bintu ebiri ku social media ebirimu okutuyobola Allah n'omubaka Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teriyo musiraamu asobola kulaba bintu ebyo n'atennyamira mu mutima ng'alaba abalabe ba Allah abantu ab'enjawulo n'abatali mu ddiini engeri gye batuyobolamu Allah n'okuvuma omubaka Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. N'ebigambo ebikyamu buli n'atuuka n'okugamba oyo nabbi wammwe yayagala akaana akato. Hadhi shubha ebifaanana bwe bityo byennyamiza. Bwe baba abantu bagamba nti abasiraamu bakoze ensobi ate nammwe muleke kukola nsobi n'ovuma omuntu embizzi. Ekirala abantu ba midiya abantu abazza ebintu ebikadde ebisiikuula fitina. Kati Sheikh Umar Siddiq musajja wattu ali ku ndiri yayogereddewo ebigambo ebyo okuggyako ebyedda bye baleeta ebyedda niwe olina abiteekawo olinaavuma n'agera musajja wattu ali ku ndiri yafulumizza ddi ekintu ekyo. Naye era mmwe ababisokoolayo eri ebyedda ne mubizza olw'okwagala okutambuza fitina ate nga n'abamu basiraamu baffe agenda n'ajjamu akantu n'akasala n'akateekayo. Ekintu kyolabanga kya fitina tokisaasaanya. Ekinaaleeta obuzibu ekivumisa bamaseeka n'okuwala n'obusiraamu n'okusonga mu bamaseeka tokiteekayo. Naye njagala okubakubiriza tubeere bakakkamu. Naffe kennyini abasiraamu tuleme kusosonkereza bantu bagenda kukosa busiraamu. Omuntu ng'anaakosa obusiraamu tomusonsookereza. Badde n'omusajja wankubidde essimu aŋŋambye abadde mukambwe aŋŋambye mulangira mu ssaza lya Kabuswaga Kamuswaga ekkooki naŋŋa nze mulangira naŋŋa Sheikh kuba simumanyi naŋŋamba bw'onooba tokomye ku baseeka abo n'oyogera nabo nakujja kwetondera Bwakabaka tulina amaanyi agasobola okubasika wonna we bali. Ne muga ekyokwetonda ekyo tekijja kukola wabula ffe tusobola okukola ki okwetereeza era ensonga tujja kufuna engeri gye tugikwatamu. Naye kati ogambe seeka genda munnaaye weetonde ekyo kiyinza okuba ekiki ekizibu. Naye naffe saidi zombi tubeere benkanya ne bali bazza omuli ate bavuma nabbi at least muvume ffe naye temuvuma ani temuvuma nabbi temuvuma Allah muvuma omuntu at least kubanga ekitiibwa kya nabbi mu nsi muno teri akirina. Siba kabaka siba pulezidenti siba gagga siba teri akikola ki nabbi ali mu kiti kikye. Naye kati ne bali ate bayiseewo. Naye nga naffe tulina okulaba nga tetusonsookereza bantu bali. Kabaka mumuleke mu bwakabaka bwe. Twogere bubi buli mu shiriki buli mu kusamira abantu tubazze ku tawhidi tubalage nti okubeera mu byennono ng'okkiririza mu bino ne bino bikontana n'obusiraamu era bimenyawo obusiraamu era toba musiraamu ebirimu okusamira mu bibannyonnyole. So si muntu omuntu nga yalina nufuudhu ne sayitara ng'asobola okukukosa oweeyinga amaslaha n'amafusada emigaso n'ebizibu ebivaamu. Kubanga nabbi yawangala n'abantu abo abatali basiraamu
nawangala nabo. Naye ate ffe abantu bano olwaleero betuwangaala nabo abamu bayinza otutuusaako tukola ki otukosa kati okuuma emirembe gyaffe kubanga tebatuganye kusomesa tawhidi era tebatuganye kusomesa nti ennyimba enkyamu. Ffe tusomese ekyo naye okusonga mu muntu ekireeta obuzibu tubeere nga tukikola ki naye nga nabo ate tubasaba ate baleme kukola ki kuyitawo. Oga nabbi w'abasiraamu nabbi ono yatumibwa eri abantu bonna. Uliaga nabbi w'abasiraamu naffe tugenda mu muvumo nabbi waabwe teyagala omwana omuto. Nabbi taganzangako mwana muto. Era omulundi ogujja we naamaliza omusomo guno nja kusomesa shubuhaati ebintu ebiteebwa ku nabbi nga abalabe b'obusiraamu babimwogerako olw'okwagala okumutyoboola. Naye aya eri egi inna kafainaaka bilmustaziin, abakakkanya nabbi Allah yeeyimirira okumutaasa. Inna shani'aka huwa al-abtar. Ntegerekisi kaki tulina okukimanya naye naffe abasiraamu tubeere basaale ffe ekyokulabirako ekirungi tukole eddaawa eri smart eri ku manhaji. So teriiyo muntu seeka yenna awagira kuvuma muntu taliiyo. Kyosaagadde abantu bakitwale tibaseeka bavuma teriiyo seeka awagira kuvuma muntu. Omuntu bw'aba avumye avumye nga ye so tavumye lwa ddiini yaabo ki nti obusiraamu bwe bulagira okuvuma nedda. Ekirala abantu bakendeeza okuwabula ennyo bamaseeka. Buli omu alikodinga ali eyo ku mikutu baseeka mweddeko baseeka mwebereremu baseeka mukole bwe muti. Olukiiko lutwala bamaseeka bwe luli era ensonga bwe zimala okugwawo zirina engeri gye zikola ki gye zikwatibwamu mu mbeera ey'obuvunaanyizibwa. Abantu baleme kugamba buli omu alikodinga abaana abawala abaki. Kale bwe tulaba ebigambo ebyo birimu okwenyamiza n'okuvuma nabbi tetusobola butabyogerako. Bannanga abantu abakulembeze abasobola okukosa obusiraamu mubaleke. Tetuba pointinga mu mannya naye ate tekitugaana kwogera ku miki ku mize gye bakola oba buli azaamaanya oba kiki ebyo byo byogerebweko nga nabbi bwe yakolanga. Teyaleka kwogera ku mize gy'abantu naye teyasonganga muki mu muntu. Ebigambo byange ebyo byenjagadde okusembyayo naye nga tusaba Allah atuyise mu fitina eno mirembe ereme kusukka. Weteekeddwa kukola ki kusukka kuba abantu abamu bajjeeyo amaanyi amayitirivu. Bumuteetonda tulina amaanyi agasobola okubasikayo wonna kamube ku street tubakole kye twagala. Sajja oyo simu yenjirina wano omulangira oyo ngambye weka mukamuswaga abadde mukambwe muzibu naye Allah atutaase aŋŋambye balina ejjoba baliyita batya alina bwaliise mu ebyo ebyekiganda sikutte nnyo bigambo bye naye aŋŋambye eryejje tulirina alimba kale kaakati ekyo ekirala omuntu bw'abeera ku mazima alina okunywera. Omuntu yenna message yange esembayo omuntu yenna nga ali ku mazima alina okukola ki alina okunywera kubanga okujeejebwa kw'abantu abali ku mazima ne bannabbi nga bwe baali kwaliwo okuva edda nedda naye baagumiikiriza. Bantu bajeeja nabbi Nuhu ne bajeeja nabbi Luutu ne bajeeja nabbi ani ne bajeeja nabbi ani bonna baabajeeja ne babavuma naye banywera. Inna alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun. Abo bamujirimu baasekereranga abakkiriza banyweredde ku mazima naye assabru alaihim mugumiikiriza okutiisatiisibwa kwabwe obwo kwe batiisatiisa. Nkimanyi nti omuntu ebbanga lyabeera ku mazima Allah amukola ki amukuuma era Allah amutaasa naye tukyuseemu kaki katono ka approach akagenda doozi gikuba omuntu okusinziira ku bulwadde obumukola ki. Kati muzeeyo nomukuba 6 aba takyasobola kutambula naye bw'abeera muvubuka mukuba eddoozi emukola ki. Kyentegeeza kyeki
nti omuntu omanya n'opima nti kino bwe nnakyogera kiyinza okukosa oba obutakola ki oba obutakosa. Byebigambo byange ebyo, naye nga ffenna tubeere ku minzaani. Abantu bali abazza ebigambo baleme kubizza eri mubaka wa Allah n'okuvuma Allah, kubanga ate ekisobola okujja kiba kiki kiba kinene. Naffe tumanye olulimi lwe tukozesa eri abaki eri abantu biidhinillah. Saba Allah akkirize kaweefube waffe n'akaweefube wa buli muntu yenna alwanirira eddiini eno. Allah abeere nga atutaasa. N'ebigambo bye nasoose nabyo eby'omubaka bitumalira okutegeera ekitiibwa kya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maliriza nga mbategeeza nti Salfa Islamic and Boarding Primary School Mpigi Boza ly'essomero eritusomesa omwana asookerwako ddala ku mutendera ogwa primary, ate nga lina ne section ekwasa Quran. Tusange bawali Mpigi Boza. Mutuwa abaana mbaleete bafune ebifo omwaka ogujja tandike nabo tubateekemu eddiini, ate nga tusomesa n'ebintu ebyoku nsi. Mwena abasiraamu mulina abaana, naye nze neewuunya nze kubasomesa ate nga temutuwa baana oba temuzaala. Kuba okusinziira eddala sazembera singa ali busiraamu ampa omwana ogwo singa essomero lijjudde, ate bwe lijjula nga nange nyamba ku basiraamu. Nze siri muntu wa mululu ku ssente, sobola neggaba ze nnina n'entambuza ebigere, naye nange bwe nfunamu ng'ate nzizaako eri obuki, sisobola kuba na ssente nesiyamba muzikiti nesiyamba mulwadde nesiyamba mwana mulekwa. Ekyo tekiriyo mu bulamu bwange. Naye nange najjawo ate nga temumpa, ate nga mumunkamamu bukami, mumpe nzize. Gwe mulamwa gwange kwe kuteekawo essomero liyambe ku buki, ku busiraamu. N'olw'ensonga eyo mutwesige, mutuwa abaana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.